Abakulembeze b'ekibiina ekitaba bassaabakulisitu mu ggwanga Uganda National Catholic Council for the Apostolate nga bakulembeddwa bassaabakulisitu w'eggwanga lino gyabaddemu ndya nabo baganyuwaddeko mu maka ga Kalidinaali Wamala ensambi ya okumwebaza olw'ebirungi byakoledde eklezia okutwaliza wamu. Baaniziddwa omuwandiisi wa Kalidinaali Brother Ronald Ssekiranda bw'atyo n'abatwala mu woofiisi gye basinkanidde Kalidinaali. Maze kumwebaza ku birungi byonna ebingi ebyatukoledde ffe ng'abantu ebyeyakoledde eklezia n'abantu ba Katonda. Ndya n'ababuulidde Kalidinaali ku kisanja kyabwe ekigenda okugwako nga mulambulidde n'egimu ku mitendera egiyitibwamu okulonda obukulembeze bwabwe. Bakoze n'abantu bangi, abantu bangi bakoze naffe, bakoze naffe batwagadde nnyo. Tugezezaako okutuuka buli wantu wonna mu dayosiisi zonna 19 ab'ebibiina eby'enkola enkatuliki bonna tukoze nabo. Alambuludde n'ebituukiddwako mu bukulembeze buno bwasoboledde okutuuka mu masaza 18 ag'ekereziya ng'era yalina essanyu nti wabaddewo enkolagana ennungi. Ebintu bingi ate tulina essanyu nti muli ebyo byonna bye tukoze, tukoze bulungi n'abasumba baffe, tukoze bulungi n'abantu bonna mu diina yaffe n'omu madiina amalala. Emiri Kiito Mwaka ng'atuula ku lukiiko luno naye ayogedde kusomozebwa kwe bayiseemu bukulembeze bwabwe. Kira ddala obukulu yali COVID kubanga twalondebwa 2017 nga gwako, ekisanja kyaffe nga kirina okutambulira ddala mpaka 2022 naye twafunamu okusoomoozebwa okwo nti tetwasobola kukola mirimu gyaffe mingi gye twatadde ku work plan naye tetwasigala mu kwekubagiza. Kalidinaali abeebazizza olw'obumu bwebwolesa mu kulaakulanya eklezia aye n'okubunyisa ekigambo kya Katonda. Being generous with their talents and time to serve the church, the people of God and God himself. Disani Mutyaba yakusakidde eggulu lino ku Bukedde TV.